Hamisi Kigunga yasigala ayise empapula president ze yawandiika era ng'aziyisa mu bantu ng'ategeeza nti ye mutuufu president yamuwa naye ng'amazima president ayina we yakola ki bwe yamuweera president yaweereza ekirowoozo minisita ayambaani Hamisi Kigunga mu ngeri emu oba endala Hamu teyakoma awo n'afoojinga kino nja kugamba nti n'akuutiza emikono egya bammemba ba board ng'awandiika ng'ategeeza nti bamuwadde ki ettaka eryo alikulaakulanye ekitaali kituufu kubanga nabo bwe baali bamuwandiikira bamuddamu ne bamutegeeza nti ebbaluwa ze wawandiika nkuutize kuutize era wazipanga bupanzi era ffe tetukumanyi eno yeyagiwandiika n'agisayininga ne balooya be naye nga tekuli mukolo gwa board oba gw'omuntu yenna mu management ya Nakivubo wo Memorial Stadium ogulaga nti baamuwa naye ebbanga lyonna zaategeeza abantu nti yakwata sente n'azibawa era ezimu ku sente ezimu miliyoni 3 era nga bwe yaziwandiika muno miliyoni 3 zizino wano ziwandiise wano n'ategeeza nti ezo yaziwa Nakivubo naye ng'ebyali bya bulimba ddala tugenza kubano Best in Uganda Limited Futureland Uganda Limited n'enterefune bo balinda firimbi kubanga beetegefu okusasula ebbanja eryo eri gavumenti ne wenjogerera wano bo balinda ki firimbi singa babadde bategeezeddwa Nakivubo Memorial Stadium nge bagambe twagala musasula ebbanja bo beetegefu ne URA singa babadde bategeeza nti mwe mwafuna ku ttaka lino naye musasule ebbanja lino bo beetegefu okukola ki okulisasula naye obuzibu bubaddewo nti Hamu amazima ng'amaze okitegeera nti ekisaawe kiggaddwa yaddukira mu kkooti era bwaddukira mu kkooti n'afuna court order eziyiza aba Nakivubo okuddamu okuyingira oba okukolera ku kisaawe ekyo oba okuteeseza ekisaawe ekyo nga kimuwa enkizo okudduka okugenda okuteesa ne URA nga yeewaliredde okusasula ki era mwenjogerera n'essaawa eno amaze okutegeeza aba URA nti ekisaawe bakimuwe akiddukanye emyaka emeka ebiri obwo nga bwe bukujukuju bwakozesezza okukwata court order n'ayisa ekiwandiiko nga kigamba nti aba Nakivubo tebasaanye kubaako kye bakolera ku ki ku ttaka okwo obadde okukiteeseza wadde okubaako kye basobola okukola